Enkya ya leero bannakibiina ki Conservative Party nga bakulembeddwamu akikwatidde ebendera ku kyewa Pulezidenti Elton Joseph Mabirizi, Pulezidenti wakyo John Ken Lukyamuze n'abalala bakedde mu kkooti enkulu mu Kampala okumanya ddi okwemulugunya kwabwe kwe baateekayo ku nsonga z'ebyokulonda lwe kutandika okuwulirwa. Bano bagenze okutuuka ku kkooti ng'ebyokwerinda binywezeddwa butiribiri. Abasirikale baganye okubaggulira okuyingira ekiziŋŋamizza emirimu ku kkooti ng'omulyango oguyingira guggaddwa. Bano baali baddukira mu kkooti nga baagala okulonda kuyimirizibwe wasooke wabeewo ennongoosereza ezikolebwa mu mateeka agafuga ebyokulonda. So tuzze okulaba ejjesitula wa kkooti n'omulamuzi tumanye we tutuuse baguwa ddi date. Waliwo provision mu rules ezifuga constitutional court nti kesi ngeeyo yandibadde eweebwa emergency attention. Constitutional court okusirika obusirisi n'entabaako kyegamba tuba tetukitegeera. That's why we have come to seek for an official explanation. Baagala ennonda ya ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda ekyusibwemu. Akyalonda akulira akakiiko k'ebyokulonda muntu omu tunaafuna tutya obwenkanya. Akalulu engeri gye kalangirirwamu tugamba kalina kukolebwa pa district ekyo kyagaana. Bawakanya n'ekyomuduumizi w'amagye okwenyigira mu byobufuzi ng'alagira abantu okudda waka nga bamaze okulonda ekimenya ssemateeka w'eggwanga lino. Ajjawo obuyinza okukola statement efaanana bwetyo nga tukimanyi bulungi nti bwe tumulonda omukulembeze nga president after 5 years emyaka egyo bwe giggwako obuyinza budda eri bannannyini nsi the people of Uganda. Kati bagamba nti tebasobola kugenda mu kalulu ng'ensonga zino tezikoleddwako ekibaagazisa okulonda kuyimirizibwe. Kikosa kinene obulamu bw'abantu ebiyinza okuvaamu okufiirizibwa kwa bizinesi ne ssente. Kyetuva tugamba nti tufune obwenkanya. Uganda ekooye okubanga egenda mu kintu kyekimu. Mabirizi eyatuuse ku kkooti eno nga zikununkiriza kuwera ssaawa 3:30 amaze mu mmotoka kumpi essaawa 2 ng'abakuuma ku kkooti bakyeremye okumuggulira ayingire. Oluvannyuma bavudde mu mmotoka ne basalawo okuyingira, abasirikale ne babalemesa anti tebabadde na lukusa lubakkiriza kuyingira. We are going to see the registrar. Do you have an appointment? No, we have a case. What do you mean by an appointment? Huh? Excuse me, I'm sir. We are talking to you. The president is talking to you. Kino kiwaliriza poliisi okuyiwa abasajja baayo okulaba nga tewali kavuyo konna kakolebwa. I'm requesting you, because what you are doing is not expect to be done from here. I'm giving you due respect. Can we organize and we move out peacefully from here? Yes, I agree with you. But before Okay, can we move? have you known why we are here? You first find out. You will inform me. What you are doing is contrary. Let's move, you will inform me later. Bwe balemeddeko poliisi n'etandika okubakwata. Wano ne pulezidenti w'ekibiina kino John Ken Lukyamuze naye tataliziddwa. Kutte abantu 6 okutuyambako mu kunoonyereza nga bano babadde abakola akavuyo ku kkooti nga bano bakwatiddwa ku Constitutional Court City Square Street nga abantu 6 bano bakuumibwa ku poliisi yaffe wano CPS nga bakwatiddwa kuliko John Ken Lukyamuze. Tugguddewo omusango gwa common nuisance oba okweyisa ng'ekitagasa. Mabirizi bamugiddeyo mu faliso gwe yeebake wano okutuusa ng'ensonga ze zikoleddwako. Ne kati ngenda ku CPS bwe nvayo nzije neebakaawo wadde omufaliso gwange baguwambye naye kambeere ku kkooti paka lwenampa okuwulirizibwa